batandike munayo kakkalabya emirimu kale kakati basooke batuzeeko ekkata awo twogereko n'omusama abeeko emboozi endala zaatwongerayoko nazo mutwe ki Saimo kale Simba Automotives Uganda Limited batutusiza mu kanyomero kano akatwecce tukobaze okubeera nga tokyali ku telefayina wayi akayimba ka gundi okalabye ndola yali muyimbi yali muyimbi mpulidde akayimba oba ndabye akayimba nenga mbutuufu abantu tuufa wala ngati waliwo abaava ewala ennyo abantu bava wala ne waliwo omuntu ng'ate yava wala nnyo ate ono mukujja era teyamanya biriwo ate nanokutuuka tannatuuka naye kakati nga wano omusajja kituufu omugoba ku kitebe ya kituufu era tubakuba ntukuliyetinga oba violence nga yeboogera oyo senga talya kati waali baadaye senga zembwe yagezika zembwe naye tujja kuweebaza Eddy Mutwe weebale kulaga nsi nti munange mwe batutwalira mu ttuluba eryo si mwe tuli kirungi nnyo naye nga kyabadde kituufu okumugoba ku kitebe nnyo naye nga bayadde ayagala kukyuka nsi gyegyo emitendera gye tulina okukyukiramu waliwo nayo ba emitendera egigobererwa kati ebiseera ebisinga ffe nga ffe olinza osobya omuntu n'omwetondera ku ssimu n'agamba ddayo ku media kuwakolera ebintu ebyo oweetonde eyo gwo nagwo mutendera kubanga waabadde supportinga alaga obulungi bwabo betulwanyisa abadde ajja ku media wabadde avoola Bobi Wine abadde ajja ku media kati emitendera mingi nnyo alina sooka kwetondera bannayuganda abantu abamu bali kulowooza Eddy Mutwe oba ne Bobi Wine be bantu be bali nabo mu kisinde kino kino ekisinde kya bannayuganda bonna owulira kati nga tonnagenda ku kitebe sooka weetondere bannayuganda bulijjo booteekamu ebintu mu matu booteekamu obubi bwa Bobi Wine booteekamu obubi bwa NUP obeetondere era obalage nti bannange mbadde nsaba nga gundi we yayimirira bukyamaani n'agamba senga kisoboka nga nina kyansi yonna olaba emitendera bwe gitandika yatandikira mu mawulire we wabaawo annyamba anyambe oba mune principal nsonyiwa ankubireko yawe kyandibadde naye si kuva buvyeno surprise ayagala kutuuka Bobi Wine amugambe talala surprise kati ndi wa NUP kakati era singa twogera ku bubi bwa NUP abantu bagamba nti ekisooka NUP teyakuyamba ekibale nekikubala embiriizi mwatambula eggwanga lino ku lwa NUP mwogedde ebigambo ebinene bitono ku lwa NUP naye bw'olwadde wadde n'ekikumi NUP nga NUP ekibiina kya NUP sikiinaako buzibu nze ndi munnayuganda kyekibiina ekimu ekyebyobufuzi ekyajja okutuggula amaaso si buvunaanyizibwa bwange kunsanga n'amaaso nga tegalaba ate ganzijanjabye ate ebeerewo okundaga bye nnina okulaba obwo si buvunaanyizibwa bwayo y'omulimu gwa kuggula amaaso kunzigula n'etambula n'egenda kweyina ab'okuggula bangi si buvunaanyizibwa bwayo kati ayogera nti tenyambye naye nga nze nzikiriza nti yanzigula amaaso nsobola okulaba ekibi n'ekirungi si buvunaanyizibwa bwayo ate kundaga bye nnina kulaba oba kunzijanjaba mu bye nalabye mu nsobi oba mu nsobi zange naye nga wekiri nze NUP n'abakikulembera bambeererawo batya bambeererawo okuva ku bujjanjabi odiyo nzirina nga Mr. Lubongo ya Secretary General omuwandiisi w'NUP nga nkubira ku ssimu ng'asasula obukakafu mbukulaze nabukulazeeko ne message n'oziraba ne mu nnamba ye ne ssente ze yasobola okumpaako awamu nga bayita ne mu kukuba essimu okunzikakkanya kati NUP tulinamu ab'enkyukakyuka tulinamu abaagala okwawula enkyukakyuka be abakulembeze ebyo ebintu saamutayambiddwa saamutakoze eki nga bo missioni yaabwe yajja kumalamu ab'enkyukakyuka amaanyi
n'oyo asuubira okugyegattako babalowooze senti NUP teyamba abantu bagisapootinze naye nze nina kaadi ya NUP before nga sinayingira mu campaign nagikima nenjifuna ndi memba ekyokubiri mu balwanyi abaliwo mu bantu abasibibwa erinnya lyange gye liri ng'abasibe abaabeerawo firimu egenda okufuluma waliwo wendabikirako kitegeeza kitegeeza mu NUP ndi muntu asobola okutunuulirwa senga nguddeko ekizibu akalala omukulu yagaana okupostinga mukulu yagaana okumpostinga era kyova abaana bebaza nnyo bebekulu n'ogamba taata munange weebale gwataliyo nga tutoba ate gwompostinze ne be twatoba nabo batebanfuddeeko ensonga ey'okugaana okumpostinga nagitegeera ng'omuntu ate ngaffe abali munda positi ya pulezidenti ngaffe abatambula positi ya pulezidenti etukosa etukosa nnyo nga wookiwulira era okupositinga okuba simu nogaba nekana akantu kayinza okundeetera obuzibu omukulu anteekeyo kajjewo kino naye ffe positi etukosa etya mu byaddala lwansonga pulezidenti oyo waavaayo n'akupositinga bw'ati gavumenti erinza n'okuteekako amaanyi kuba baagiraze nti oli wa mugaso gyali kubanga batapositinga buli omusegeza buli gwakukunayo n'amuteekayo kati abantu abamu kyobola bateekayo bammemba bakulembeze baki alina nakupositinga abaana bali mu buzibu abawambiddwa okitegeeze kati ffe tetuli mu Uganda tuli balwadde ate kyabaddewo obutwa kati bampositinga kiba kiragira ddala bali nti missoni yaabwe yatuukiridde kati awo ababadde balwana oluusi ne batandika n'ogamba nti bwekigezi ono gwe tulwanyisa kitufu tumugjewo alina kyayamba Bobi Wine tumaliza lwaki yabebekulu yo wasanyuka kyanjalo kyekyali mu gundi yabebekulu mu sekendi asatu bebekulu ye nasanyuka lwansonga muntu wa bulijjo namubalanga muyimbi wa Uganda mpositinze nze ndi comedian oli ali mu bya art tali mu bya bukulembeze era nasanyuka nti ng'omuyimbi nga Simon wanaavaayo n'ampositinga ne mwebaza kubanga nina mikwano gyange ba comedian abatakikola nga tutobye fembi nina mikwano gyange abayimbi abatakikola kati be nali neebaza naye abali bano beekugambye aboonoona be baayonoona ne president oba kyeyandikoze oba n'agamba nti Sammy oba najja kuposi n'agamba nti Sammy quick recovery katwatuuka ekiseera nga nze kennyini nze alina okugamba ekitebe temupositinga kubanga wanaapositinga bagenda ate kuba president bagambe ebamala kugamba abaana bamala kugambako ate jjukira tewali communication nga naakalwala mu wiiki singa 2 nenga mbufuze bongoya secretary general yakuwa sente yampa sente nayo ya Serukenya MP yampa sente abantu bambeereddewo abali ku side y'enkyukakyuka abatuvaluyiza kale bananga olunaku olwo tugenda batusukkawo olwaleero wawasa naniga mitumira kwa girlfriend we waleke Kampala naye wawasa olina omukyala era gyali mu kisenge eyo agala ebyononese kale yeye emboozi ya Sammy tukusabira munango suuka obeere bulungi at the end of the day oba ki kyetusinga okwagala buli omu kubeera mulamu program Sumula tetugenda sukkawo program zaffe ndala zikyajjana okuterefayina mbagaliza olunaku olwokubiri olw'ebisima musibe bulungi mweraba Sumulula twecce tuwe ndowoozayo ku mulamwa guno essaawa eno mu programu Sumulula twecce ewagidwa Basimba Automotives Limited abakola pichipichi ya UG Boss bakuletedde ekyenjawulo ekitabangawo jangu weefunire pichipichi empya tuku ey'ekika kya UG Boss ku kibanja mpola songa naawe ayagala okumanya ebisingawo osobola otukubirako ku namba zino wammanga noti 758 122 122 Sumulula ewagidwa Tabula Property Services Limited besigwa nnyo balina plots enteeketeeko obulungi n'ebyapa byazo wamu n'amayumba ag'omulembe nnyo batunda n'emmotoka basaveyinga ettaka wamu n'okukola ku biwandiiko byalyo basangibwa Nansana ku masitowa Market Building noti 7 noti 1 9 2 noti 3 wamu ne
Buganda kombucha drink kyakunywa katanyonta ekisogolebwa mu matooke kiwoomu kirimu akawoowo akalungi tusangibwa Eganda Kyabaggu Road tufune ku noti 788 noti 9 noti emu. Banna Basimba Automotives Limited abakola